السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بفنجا بولي جو نوزيل مسلم دوا كوبيرا نويغو سلامو بو نكوغان بانتي وراي روتورا بتوزو كاريدي وجينا كوباكو نتشويغا مو يوزو بيا بغاندا بفنو مو بيشي ايبا صوم موزي انو يبروغرام يو ايبا صوم موزو بلامو مسلم نشاي وفي ngabuli jo kugamba nawe wobo inachoyagala okumanya ku busilamu enamba za fezibera ko ku screen yoko teka ko kibuzo cho share ja kuba kwanukula akuddemu otegere chicho inokola olwa lero kugamba nti kubibuzo betuine bya baganda baffe shei tugena tan kane muganda wa fono ndooza agamba zikirizibwa okulya omulondo. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوكي زيبو كل يوم روندو. توالي بزيبو وانغا أمروندو دعارة. توالي بزيبو هاتينغ دعارة تيجي تيجي أغاني با تقولنا بزيبو. أوكي. ندوزا مغانا نقولي ده شبوزو تشيو. Kali norecho dio mulondo kubo mulondo dagala daga dio simani wonya chi naye sheyo bachi mani naye simani katugene kumugana formula la ono mugana formula la buza shey nzikirizibwa okuwasa omukyala namba 2 na mukyala mukuru tetukanyiza temukanyiza nga sisose mugamba ko tingenda kuwasa namba 2 Hey, okirizibwa kasoba nga otukiriza obukwakulizo obwa kukirizibwa mu busiraamu obukwakulizo obukufunaanyizibwako mu busiraamu omwami yenna ng'agenda kwasa omukyala asukka kumu namba 2 namba 3 namba 4 ayina ebintu byayina osooka otuukiriza waliwo obukwakulizo bwe basooka okumubanja bwaba nga abulina ng'agenze ekisooka bwoba ogenda kwasa mukyala namba 2 genda ewa imaamu akubuulira obukwakulizo bw'olina okujjuza ebujjula okkirizibwa okuwasa tewali buzibu mpozi ono omuganda fomulala abuuza sheyi okusoosa ddyo nga nyambala engatto kiri sunna oba kyabwe yagalire ekigambo sunna kitegeeza enkola ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam kati okusoosa owaza ddyo mu kwambala engatto eyo nkola ya nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallam era nga tulina okugyekwatako fenna mukyala we Aisha atugamba kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yu'jibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi nabiya yagalanga nnyo ddyo mu kwambala mu kutambula mu kwetukuza naye okwetukuza ate bwoba ogenza emmanju ng'omaze ebyetaago tukwesa ddyo wabula bategeeza kati ng'okufuna wudu okunaaba soko onaze saidi ya ddyo wafi sha'nihi kullihi n'embeera ezisigadde zonna ng'oggyeeko ebyo byagaanibwa okwesa ddyo waliwo ebyagaanibwa naye ebitagaanibwa waliwo hadithi eyogera ku ngatto okusoosaamu ddyo naye mu bwongeganyo kujja mu ssaawa zino naye ngeri mu sahihi muslimu nga nabbi atukubiriza okusoosa ddyo era eyo nkola ya nabbi muhammad era yemu ku sunna abantu ze batafaako oba ova waka soosaamu ddyo woba ojjamu soosaako no oba ova mu muzikiti ogenda kuddamu kwambala ngatto kubanga mu muzikiti tufulumya kkono naye ate mu ngatto tusoosaamu ddyo kati olw'okuba ofulumya kkono ate tolowooza nti yasooka mu ngatto kati eyo sunna nkulu nnyo kubanga tugize okusa kubanga erabika eri mu sunna abantu ze twerabira wallahu ala eyo nkola ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam ndowooza muganda wange ekibuuzo kyo kiwulidde kakati sheyi ono agamba sheyi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salaam warahmatullahi nagamba sheyi jajja wa nabbi isa yaani amannya ge jajja wa nabbi isa omusajja ye imran omukyala ye hanna bali omwami yali mulongoofu n'omukyala yali mulongoofu bali banaddiini ku mulembe gwa nabbi zakariya alaihi ssalaam ono ye omulala agamba sheyi
tata wa mwana wange bwampata laka ekirizibwa agambye shei tata wa mwana wange bwampata laka ebera ntufu tata wa mwana wo yababawo yakuwa bwa kwa talaka nga aine ensonga lwacha jikuwa de ensonga nga kirizibwa mu Isiramu era najikuwa mateeka amasiramu eba ntufu kubanga eyawo omukyala yeyeka kirizibwa mu wataraka tewali mulala kirizibwa jikuwa okujjako eyo taata w'omwana we yakuwowa naye aina amateeka gayitamu kuwa taraka kubanga taraka ine ebigikulembera wallahu alam. Unomulala agamba Shei, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shei, nze nawulira nti okulumika kukirizibwa mu busiramu naye ate sente eziva mu kulumika tezikirizibwa. Nsaba kunga ziizaamuukaawo. Okulumika nga kwa bujjanjabi kwa mu busiramu. Waliwo okulumika okw'obusiramu n'okutali kwa basiramu. Naye waliwo bamasiika abamanyi okujjanjaba ezijjanjaba ey'okulumika nga balumika omubiri guno okuggyamu ebikyafu emisaayi emikyafu enzijjanjaba eyekkirizibwa era nabbi yagikwesa sallallahu alaihi wasallam. Ekitegeeza sente zebafunamu teziri haramu. Emulimu teguli haramu ne sente zibamu teziri haramu wabula waliwo hadithi ndowooza eyeri mu kibuuzo ekyo. Waliwo hadithi nga nabbi ayogera ku sente embi n'ayogera nti wakasibu al hajjami n'ensimbi eziva mu kulumika si nnungi ndowooza kyabadde abuuza kirabika wallahu alam. Onnagamba shei assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Shei, njagala kumanya nsonga ki eyaviirako abantu b'omulembe gwa Nuhu okuzikirira. Allah jalla jalalu mu surati al a'raf yayogera ku mirembe egyasooka n'agamba walau anna ahlu al qura amanu wattaqahu lafatahna alayhim barakati min assama walakin kazzabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Abantu abatusooka mu nsi Allah yabatumanga mu bannabbi naye singa bafuna iman ne bakkiriza Allah wattaqahu ne batya Allah jalla jalalu nibatya Allah ne bamukkiririzaamu lafatahna alayhim barakati min assama Allah yandi baguliddewo emikisa okuva waggulu ne mu duniya mu nsi mwe bali walakin kazzabu ate bwe kye baakola baalimbisa kati bwe baalimbisa ne bawakana ne basigala ku byabwe ne bawakanya ebigambo bya bannabbi faakhadhnahum Allah n'abakwatamu bima kanu yakusibuni olw'ebikola bye baakola ebikyamu bye baagaana okuvaako kati ekyazikiriza abantu abo mputtu kujembera bannabbi baabwe ne basigala ku byabwe ng'era naffe batugamba tuve mu masabo tuve ku ntaana ne tugaana ate nga ebyo eddiini kyegamba tuyinza kuba ng'osaala ng'ate oyina essabyo waka abantu abatukulembera mputtu ffe okubaawo naffe tulina emputtu naye nabbi yatuwuliriza yasaba Allah atulekewo. Ngwe muganda wange ndowooza ekibuuzo kyo kifunye bulungi era sheyi akwanukudde bulungi. Mpozi ono sheyi omulala agamba sheyi kikirizibwa okukozesa rest in peace ku muntu ng'afudde. أن أم سلمة رضي الله عنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيلا منها. أم أشبوز تشوبوز الزا نعم مشارة والنبي ما موفي أم سلمة رضي الله عنها yatugamba mu sahihi muslim hadithi mu sahihi muslim nti yawuli ya nabbi nga agamba omuntu wenna bwafuna ng'omusiba omusiba byebizibu ebitukuba n'ofuna ekizibu ofiiriddwa ababbye emmotoka yo babbye essimu yo edduuka balyokyezza sente bazibbye nabbi yagamba bw'ofuna ekizibu
نوغامه انت انا لله وانا اليه راجعون نمر نوغامه الله اي الله ان شاء الله اجرني في مصيبه امبير امبيرا مشني اشيزي بوچون فادلي تيمبر مو امبيرا واخلف لي خيلا منها اتون فاني سيزي مو تشينغا فوبولونجي كشينو تشوتوتي نبي اغامبا الله جاء الله كويبي بيبيدي امبيرا زكو اتينا اكو من تشينغو بيشي نيشينغو بولونجي خيرات الله يتغامبا انت الذين الى يغدا كوبدو بابا لونجي نغامبا الذين اذا اصابتهم مصيبه فيقول انا لله وانا اليه راجعون وفني بزيبو نو بغامبا انا لله وانا اليه راجعون كتي الله جل جلاله اغامبا انت منتو با يغدا تشغامبيشو غافني ومصيبه اي يمدو مولونجي كاكاتي ومفوبو افا تم يسوكه تمسابيرا munsabira insilam iduwezo ze tulino kuhiga rest in peace okusiku sabira tabina la makuru obango gamba olagide na bulagize nti oyo mumukolele kino oyo mumwe a omufutu sabira musabira ekyo kubide tusabira musilam tewali o rest in peace ku muntu afude nga musilam olaba no musilam basabira bisabire atenga afudini la ilaha illa Allah kati edua zetusabira bafuwe zili rest in peace ibibia bali ababula wetusumame surati al-fatiha ti wala dhalin hai Allah totufura angabali ababula tulunga mitu limikuwa angabali ababula ababula ibagamba rest in peace feria febitumala rest in peace siwa febasilam tokirizi wa mkwe saku musilamu na atari musilamu kuzisa nabi biya tuigiriza sallallahu alayhi wa sallam bimara mpozo numra la shei ya gamba shei riba atandikira kusente meka sente zetandikira kukubada sente zetubada neka tikanjogere kusente kuba nusu binzo tusumbu wabula kati echikumi tu ganti nusu imu hapa mbizo tusumbu wane omuntu okwongeramu ekikumi, mutwalo, lukumi, kumi tano, mutwalo kumi, mpora miliyoni abiri, njia kwongeramu emitwalo ebiri. Oya ba riba. Kati riba ya sente yonna gy'oba otaddemu bw'otyo, oba ya lukumi, oba ya mutwalo aba riba. Wallahu a'lam. Shei ono, mpozi ya gamba, shei nsaba ku magezi. Nali e Uganda yonna ini nabe nakumpanya. Nenji jene bulaya na yevi ntubi nkwa binkute mkati ndowozo wa ndikubi kolimo vyawe nkulema nsalema gezi chi kuwa ndowoza vye mbela jempita musinu njeno na yenga ninawe na kumpanya yetaka Nabi sallallahu alayhi wa sallam Mwa inawe ya kumpanya yetaka yonari tunda na agende bulaya jali نبي صلى الله عليه وسلم يا تغامبا واتقوا لا وتالمظلومي كان يدوا يوم تغبري زماني الزا فانه ليس بينه وبين الله حجاب واجسما توليش جيري مسا الله كجانو كولا يدوا يوم تغبري زماني الزا من يبتغامبا نيوا بس مسلم كسابا غابام لي زماني الزا محدثي اندلا نبي يتغامبا صلى الله عليه وسلم ثلاثة دعوات مستجابات الدوازة متك ساتو زانو كلوا امو كويزة ساتو دعوة المسافر دعوة المظلومي الدوازة من تقبل يا زماني الزع ايوانو كلوا يوى الله جل جلاله فقاتي نجيكو بنونتي مبونا عبونا nyezo kubanga bikolimo oba oli wa baba sente ne batabifuna ebyo boni beyagala boyagazi ekikolo ekigambo kiri kimu wotwalira sente zo muntu mbuli azamanya obugenda kubona abone emirundi mingi omurundi ogusemba yo kubogo mutawana yaumul qiyama inti woolizukira ngoli naye mubaliro ngagwe emirimu jo ngabu wajikola walio sala basoka jijja koni bawoli wandi azamanya omutwalo
kati nga bakujjako eswala ezijjuza omutwalo nga bamuwa, oba hijja nga bajjako nga bamuwa, oba suyamu nga bamuwa, osasula amabanja gooli. Ekikulu okulyaza amanya tekikkirizibwa. يقول الله جل جلاله إني حرمت الظلم على نفسي محدث القدس إذن نزيزا كبري أزامانيا وجعلنا بينكم محرما نيمو فولا نمو تمكرز ببكرة فلا تظلم تمولي أزامانيا الله يتوقع نقول بري أزامانيا كتو كلي أزامانيا مالي يابنو مرو غزي غزي ركجو خجو وغنده ويرو وباوا بفيدا oba dunia kukubiddeyo, oba ofunyeddeyo emirembe, oba ojabisa sura. Naye Allah wakuyamba n'ofunyamu ebizibu, amanya bakwadde ka chance osobola osasula ng'okyali mu dunia. Kubanga bw'otasasulira mu dunia ku nkomerero bizibu. Ku nkomerero eswala bandi zikutwalako zonna, hijja zonna, zaka yonna nga toyinaawo, anti ng'abakubanja bangi. Bewavuma, bewata, bewavuma, bewakakanya, bewajiriga, bewakuba, bewawaidiza. Abo nobo bali azamanyiza. Katubuli azamanyi tebuli musente muka. Buli mbintu bingi. Ekikulu vakubiba mukuli azamanyi abanadamu. Tusaba Allah atuwe okumatira era atuwe okolera halali. Allahumma. Ekyo yakola kibi oba abonabona batabonabona azeye ebintu by'abandi. Wallahu a'lam. Ndoza bagana bafe unakuwa tujia kumao nenga kugamba chinchichi munchi bino vetuwe ogira wanotisivi yafe wabula vivuzo viveyo jimuli netuwanga solo kudamwe vichibe mba mbuziza na uvo inachewa galo kubuza kugambe chinchimu inamba kwezulio kwa kuskrini bila kuchote kako omanye obusira mbo mpozi nja kubaga sawa mwina watuwa mtukua teko kunsonga ya data o ne video camera egendo kola dawa tiguno muri mtu gena kuba tukola naina ogena kuba ofunamu yateka ke 10 cho kukamera eno jitoitaga ngabuli jon kugama gwayagala Airtel Merchant ID eri 12 999 47 ate Airtel number gwayaga kwesa mobile money eri 0701 14 97 14. Angobera kone chotu yambako kunsonga ya dawa Allah ajja kusasula musera kugamba mpozi rwalero eno yeziru muslim dawa kotrabira ebadde program yo ebisomozo obulambo muislamu era nga tuline sheki wange Sheikh Aliu Ismail senso kula bako mu studio za ziru muslim dawa mgada alhamdulillah nsaba Allah tuwe mwe kirungi mu kino kyetukola. Allahumma amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar Allah.